Twasuze bulungi lwa nsonga leero tukedde tulina amawulire agasinga naddala nze kama bulungi ekiseera kyonna. Abamugisha bantuukirira omwezi oguwedde lwa nsonga kye bali bansaba kinene namukiraba okubeera okulwana ambasada wa kampuni yonna enosonga n'okola saaki nsooka nga emalayo omuntu ali authentic muwandiise olina okukola background research amalayo. So omwezi oguwedde gwonna mpadde kyendiko nonti akiri lwenzize naye sijja kugamba mbu sikolangako nabo. I believe abasinga mwanda bake UK sikwewaana emabegakaawo nga ebyesava ebyo visa yange nagijja wano. So ekyo kikulaga mu bantu bali squit. Ekiriwo make it seems to fund okujja kweno brand. I believe ngenda ku brand etansuule ngenda ku brand nange nenongerako. I'm so happy to be part of this family. Naye nga bw'oba ova e Kampala bw'olaba mapeera ne church house wakati waliwo bank gye bayita DFC awo waliwo tenti eddako eya tekino eva wabawo muziki. Yingira mundawo kozesa lift level 4 oba otuuse ku mugisha nandi tours and travel. Tulina kangambe tulina kuhole ngendi mu kintu tulina website osobola otusachingako n'olaba emirimu gye tulina kikye tukola. Abamugisha abantu abasinga bafuna visa batwala abantu e Dubai wawa ne mugisha tours and travel. Abamugisha nandi tuli Canada oba tukiyingira nyo mu nsi z'Europe. Bw'otuuke Canada tumekinga sure olisivingibwa mpaka awofuna omulimu. Ekyenjawulo kyansanyusiza okujjira ddala onboard nga mekisimusitufani abantu bano bagattako eri bannayuganda. Togenda sanga kampuni yonna esobola kugamba ogenda kutuwaako ku ssente ofune visa ogende Canada oba ogende US oba ogende Germany tandika okukola then otuwe balance. Amen. Sinakiraba that's why nasazeewo nenziza kubanda banange banyongera ku bantu benzize empeereza oba nanga basapoti ebbanga lyonna. So ekiriwo omuntu yenna ayagala visa naye mugisha nandi tours and travel ojja n'osasulako akasente akasaamusaamu kitegeeza tukoleddeku bei yamu tukisizewo ekiri ne maybe nga tekiri mawulire kwekuvaayo maybe bakozese nga nzize ng'eddoboozi lyabwe kijje erimu abantu. So you're all welcome mwenna tubaaniriza tubasuubiza tugenda kuba straight nammwe maybe ensonga lwaki tusazeewo tujje eri public ne mu mawulire oba media nammwe mukirabe nti tuli straight. You're all welcome can't wait to see you. Osakinze kyenkana ki okulaba nti bano abantu batuufu? Actually this is not my first time of signing on a tours and travel. Newe mwegendereza nzize signing on a tours and travel. I think ibiri naye ensonga lwaki nakansolinga eryemu kinuma nnyo omwana okuwaayo ssente ze nakubira afite emyezi etaano nagambeki tebakyakwata simu yange. Chovola banasalawo ne ngamba tours and travel company etanfula brand ambassador sigenda banga influencer lwansonga as a brand ambassador bano olukusa olujja wano ku office nenyombera ku mwana ali eyo. So buli mwana ali eyo sente zo zesigisa miki bate zinatuuka mu kampani. So all I want to promise you kya research kyongambye kugambye mazo omwezi kumu nga tetuli mu negotiation za sente wabula nga nze ndi mukola search esembayo lwansonga at the end of the day kikosa nze. They have been in existence but uta abantu to whereby abamumba mani era nga nnyumya nabo nga bali mu nsi nga Canada nga kati batandisokola bavudde mu shelters. Manager, what are the additional values osuubira mu miki era omuwadde contract ya banga ki? Ebbanga lya contract lyo tugenda lyesigaliza nga after abayingidde mu partnership. Naye nga additional values eziri mu mik seems too funny. It is buli omu azimanyi because this is the biggest tiktoker around town. Ate ye muntu ali legit kyogenda muwa business yo ng'eri straight and forward because a lot of people are looking up to him right now and is the influencer of tiktokers. So to me I felt
chigenda kuba safe okola gana ne mix swing stofani okusinga abasigadde si kuvola abasigadde naye namwe tugenda baita by the way kino eranti nonze zimbabulira nze this 20 me as a brand ambassador singenda labanga ebintu bintabuseeko ate nenekuli namwe baganda bange mwina okujja tupushinga ekintu kimu because kasafu kanyama woli yako nange yako so expect my call from anytime soon kuba kintu kino ekyambedia simu zinza kirimu kujjako ne sente akasente kali kacyama sente ojja ku ofiisi etwongereze ganya izemu watezu yajja kwokyayo Sean says exclusive. Chibuzo change chiri nti abantu bemutwale ebweru musinzira kuchi twala omuntu era bemutwala bagenda kola yochi. Abantu bemutwale ebweru kiche musinzira ko kubanga mubatwala era mbamba tuteba kola yochi. Fakati no more understanding. The moment we now gain the way, our gains are too sabula musume chiri. Kuchu sabula mu orienta gains are kuwe ya gara kuchaka ra kuri akusenteze. Nga wachoge mogisha nani tours and travel. Segera. Abantu webatu ukeri Canada, UK, USA. Tuba futuni gemirimu. Tuina yu conduct is a thing. Echo chocho kugamba nti tusinzira kuki speech tegedde bulungi ebisanyizo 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 kyano ku office buli kimu twogera nawe naye nga omuntu yenna alina okugenda ebweru alina okuba ekisanyizo ng'ekisooka mu kimuli passport ebiddiridde ojja wano nkimukolako mpolanga okugyako okwongereza ku ekyo katono lwa nsonga lusaaki kwenyina amala era nsobola okwogerako tetutwala bantu mbu olinafuna mulimu wekka tutwala buli muntu kinnoomu waliwo ali eyo nga gweoyagala twalako mukyala woke munyumirwa obulaku come through tusobola okuyamba oyagala genda na muntu wogyamani oyagala twalako baana bo Canada oyagala batwala USA naawe tukuyamba era tulina ne family package nga yo ebayanjawulo all you have to do jangu ku offices zaffe oba enamba zetugenda okusoma tulabike nga tukuyamba ekibuzo ekirala Mickey okuva ku bayimbi tulabeka abayimbi abasinga basaininga contracts zino nga ze musaininga ne after ne bavayo ng'ebintu ebitambudde bulungi contract gye wasaininze wagyetegereza bulungi tetusuubira ekintu kirala kyonna ngoba waliwo ebitatuukirizibwa I believe maze mu field yende myaka kati ngenda mu gwakuna and ndi brand ambassador right now wa kampuni zisukka mu Uganda kumbucha n'endala so kitegeeza siri mupya mweno food manye ekigattako manye ekigatta ku kampani manye ekigatta ku mutu wa bulijjo kuba the end of the day yes tunoonya sente naye omuntu ali eyo omwana ali eyo alina ebirooto mugaseeko ntya nkugambye nze okusalawo ne ŋŋamba kampole ne mupisha lwa nsonga babadde n'ekintu bwekiti teri kampuni kuba zonna zimpisa ezaagala okunsayiningeza twaza ntwapo mbadde nagala teri kampuni ekwata half price ne gamba katukutwale sikira banga bukatukwate ko zino tukuwe visa bagala kawe because che bamani yo going to live oyinza obutabakola ki na ye bano bakwata ka kasente ne bakolera visa ne bajikuwa n'ogenda amazima go just enough ge tubeera tuyetaaga bw'otuuka eyo n'otandika okyapa akasente kaffe n'okamalayo so I think yeyo offer yasinze okundeeta mu kintu kino basonga ndaba nga ngenda gatta ku muna Uganda okuvubuka ayina ebirooto ganza kibuzo ekirala lwaki buli kiseera ggwe wabule baji gye bali I believe kabakadde buli mwana ali eyo your time is coming it's all about okulemerako okwebranding obulungi okweyisa obulungi manye abantu abasinga balowooza it's all about numbers ne batunuulira ebintu bingi usegera
neisa jewe isa mubantu wa yogele ochana abantu moso kati mwabaganda bange mwena muze wa chemanyi mwena muze nga mwaka na msebele so it's all about way so ochana abantu nenga buli omuyo time is coming ndabu imba gambi menda baku bidako okay okay mzo nyoko wana yifuwe kusembayo Chimayo ina principles zo out of contract mugambo chi wandigambye boss kuba unzo kubanga to kwata simu sawa munana nga ata kweta then another thing today okay mabega miki unzo kuboli wanonenga walone deal yeye waka elimu kujja na tuna tandika bino bintu waloko nachi na sina tandika bino bintu chenali nkola chencha akola yaba singa mchimanyi nkola kufeno ni events iranga ni musajia panga sukuri wabandi LED technician paka kati I'm so proud of my job I can never let it flow cha liko cha liko paka liko sikula kumifu mpanga sukuri aa tojia kuunda balanso nga panga chilo halifio mwate halifio tojia nga vyaka ngatuma liliza haruwe chuhuzo chata na chidala babosi bange out of contract sifude yonyo kuchintu chona wabula chemba sabanja ganchi wasabide mukama abana banja abagenda okujja because Mickey seems to funny as influenced them chemba babu simbu tulana abana tuwakole komo budde ila batambule mbude chocho chopa nzikiriza mu ba TikTok abona mu ba Uganda nze netegeka bulungi maana tovola bantu gambe saga ya ntunulire ndo simenti yo kanjagala ntunulire n'omulimu wenje janze kyemmanyi sente yange mukama mulungi wali ondabyeko mu bbaala nga nkola ki nga izi sikunanga kivulu kyange wakingi wondaba yonkulinanga nsekera muganda nali nze kulanga kivulu kyange era olwaggwa sigenda nze I treasure money kwa nsonga zimenya esobola banga nakedde saawa bbiri ez'okumakya ne nzija wa abeseleza enzigulilemu saidi mawet okitegera omugulilamu emmotoka olinol sol about enkwata gyokwata sente zeetaaga empisa okwongereza ku kibuzo kya anja biki byotegese byolina ebikwatwako nga meki ebikwatwako bingi muganda wange limubeddemu lwakuba na omanyi Uganda yasika tulinde ndikola kawasha sijikola kalina saba kalinezo nga balina obubwa obukakafu si zange obanguweyo intavyuo olunaku olulala nga yakalina ekibuuzo ekirala baitusa mutumenyeeko ko ku nsi ze mutwalamukko abantu ey omuntu ali muzitubulire USA UK German Netherlands France Italy Turkey Sweden Poland ne Belgium. Manager, ekibuzo kigenda eri side yo rupi. Dubai we are sorry. Bamta rupi kola ne TV nga basiri ne Uganda. Ekirizibwa zino zonna okuva ku kibagana. Live ya president yo kasebo. So, ekisooka manager, kampuni mumatu g'abantu bamaaso g'abantu bajja abajulu yange empya. Kaweefube mu ne Mickey mugenda kola mutya kampuni okumanyikibwa mu bantu kuba waba omuntu wawansi nga ayinza okuba abadde ku mutimbagano ataliiko nnyo naye ng'amaaseko okusooka okuwulira awulidde Mugisha naye nga tagimanyi emaze ebbanga kyaya strategi ye ng'oggyeeko eya Mickey okwaki tulandabasa okunyikira mu bantu kuba obula nga ayinza okugamba n'obula nga badde tabulaba kampuni anagyesigisa ki emiliyoni zigaabi agende ku kahani muno Mugisha nandi tuwaza nkwavo tubaddewo emyaka ng'ena ekintu kyetusinziddeko kubanga right now ekintu ekisinga okukola advertisement badde TikTok ye trend eriwo kati so that is why tuyingizaamu omwanza koleki ogenda kwesanga nga kizibu nnyo okusanga
omuntu ali updated oba kale omuntu yena abantu bangi bonna balina TikTok. So tuina ne radio zeto zetukolagana nazo nazo bulango tu okongera kwecho okongera kwecho banange I believe muli muntu akula mpola muli mwana atandika ne baby step mutuwate tusobola TV sawe atenga sike ngambe kutijisobola katusoke ne TikTok radio TVs mwenatuja mpaka kubilipo naenga mugisha nandi tours and travel yeriko uchitibu ambasada unechivurunga abiri mulu basebo ni banyabo tuduwano mugisha nandi tours and travel ranga tuze unveiling la brand ya ambasada wafe avanti kulumani nga mikisi mstofa Mugisha nani tuwa za mbago tuyamba kaba nfuko kukende kwe na tugezo nile mbili kukende kwe nusinga Canada, China, Germany langa tuduo tuzo kusa inga nemikisi mstufa nila vila brand ambassador mbalamusiza ku basebo ne banyabo amanya gange nze Bisaso Ashraf Chikali eranga ndi manager wano ku Mugisha nandi tours and travel tusangibwa ku Kadongo building level 4 Lomos odudi nyabo otika lift ekipande kya fogo kiraba ensonga etulese wano tuzze ku unveilinga mixing stofani nga brand ambassador waffe ensonga etulondesezaawo mixing stofani mu babuloga bonna nti musajja ali authentic and legit abantu abasinga kampuni wezibeera wansi nga tezivuddeeyo mpabe bayinza okulowooza oba muli bafere oba emirimu gyammwe temugitambuza bulungi naye ffe tukoleddeko abantu bangi nnyo era bonna gyonna gye bali they can testify ekitugisizaayo mu public twagala tulaga abantu nti we are straight and legit. Mikisi msitufani na yenga watu ya ambako